Nkwaniriza omulungi ampuliriza ku Buganda Ekkula. Ekirooto kya leero, okuloota nga oli ku lusozi oluwanvu ennyo, naye nga tosobola kukka wansi, wabula okubuuka ate oba onaatera okugwa wansi n'osusimuka. Kitegeeza nti weebaka bubi, kyusa ekitanda kyo, ebadde emitwetwe gy'oba oza ebigere, oba kijje ku ludda olulala. Ojja kuwona entiisa. Era nga nkusaba, tovaako subscribinga kweno channel, nyiga kukade osobole okutweyungako wamu n'okulaba buli kirooto kyonna ekiba kizze.